Oluguddo luno lwonna luwomoggose lujjudde ebinnya ekintu ekiwaliriza abatuuze n'abakulembeze oddusimbamu ebitooke nga bagamba nti tebayinza kukkiriza mbeera eno mu kitundu kyabwe kubanga nabo bawa omusolo omuyitirivu. Nabonna bakola kukkubo lino muyambe abantu b'e Katooke, abantu b'e Nabweru ne Uganda yonna okulaba ekkubo lifuuse. Bano balabiddwako nga bevulungula mu luguudo wakati ssaako n'okunyweramu obuugi nga bagamba nti si baakuweera ekiviiriddeko entambula okusannyalala. Bongedde ne bakuma n'omuliro ssaako n'ebipiira mu makubo nga bawera nti si baakusasula musolo kuba ne gwe basasula tegubayambye. Ebizinensi ez'amaanyi zonna ziri ku luguudo luno, abantu ab'amaanyi bonna bonna bali ku luguudo luno. Kakati lwaki mutufuula abasiru? Twabakola ki? Twagala ekkubo lino bwe muba nga temwafunayo obululu mubuulire abantu, naye ng'ekkubo tulyagala tugenda kunaabira wano, tugenda kulira wano ekyenkya, ekyemisana, ekyeggulo, n'okwebaka tugenda kwebaka wano. Bano bongeddeko nti bamaze ebbanga ddene nnyo nga balaajanira abakulembeze ku munisipaali y'e Nansana babayambe ku kkubo lino naye nga beefudde bakyesirikidde. Wano neyaliko amyuka meya w'e Nansana munisipaaliti Sali Keith Isaac agamba nti abakulembeze okukulembeza okwekalakaasa teyandibadde ensonga mbi, naye basabye bongere okuteesa mu kkanso zaabwe naddala ku nsonga y'enguudo. Emisolo amaloboozi tugatuyisaayo naye tetwamuzza. Bwe twogeddeko ne mmeeya w'e Nansana munisipaali Regina Bakitte n'ategeeza nti bakyetaaga ssente okukola enguudo, nti mu bbanga ttono nnyo bagenda kuba bazifunye era bagenda kukola ku nsonga eyo. Ngene nkolo oba kisolo oba kabaale basobole okuba nabo nga bali wala amakubo gayita mu bibira n'awalala ne beerabya nti Nansana tezifudde, Naffe tulina obuki obwetaavu. Margaret Nalwoza, Rest TV, agaliwo kwemu. Weewaawo era mu bitundu by'e Nansana omumyuka wa RDC atuula e Nansana ng'ono si mulala Shafik Al Nsubuga alabudde abakulira amasomero ne bannannyini go ku bubbi bw'ebintu n'ensimbi obutandise okulabikira mu masomero agamu mu munisipaali eno, none era abasabye beegendereze abakozi be bakozesa. Disinsubgo kutoka kubina abadde.